Wawuliddwako X ebadde ne black cover. Dear sir, your X right now is going to be running on tugenda mu system ya Tekno oba waliwo akatambi akasaasaanidde ku mikutu gimugatta bantu nga kalimu omuvubuka eyeewaana nga bw'akyusa amasimu agagambibwa okuba amabbe. Wasubula bannayemwe abakozesa buno bu Android buno kano bakamusiseko ku makya kakyabuguma bakamubyeko Infinix kano kampi. Bro, I can crack this phone within seconds, just codes. Oyinza okugamba poliisi yalabye ku ndaba kuki era waayisa akaseera katono ono n'akwatibwa abitebye. Ono ye Savia Guma nga wa myaka 19, omuyizi ku ttendekero lya Uganda Institute and Communication Technology Nakawa era ng'akwatiddwa ne munne Clive Ssuuna naye nga wa myaka 19. Bakyusakyusa spare parts z'essimu zino ne bafula ngeri gye baagala okukakozesa. Abakumaddembe bale tebasobola okutuulaawo ne bagamba nti ono ye mukugu katusirike. Abakumaddembe ne bavaayo ne bakola obwataweera okulaba nti bano babakwata. Bano babadde balina ekigendererwa ky'okufuna abagoberezi ku mitimbagano. Vaayo mu lwatu ne batukakasa nti kituufu vidiyo eyo eri mu kutambula mu mukutu ezanjawulo bo be bakikoze vidiyo eyo oba akatambo ako bo be bakoze akatambo ako nga baagala okufuna likes mu mutimbagano maddala mu TikTok. Okusinziira ku poliisi bano baliko ebintu ebyenjawulo bye babasanze nabyo ebiteeberezebwa okuba ebibbe. Basanze nga balina simu 2, balina laptop, balina flash disk emu. Ate ne tugenda paaka ewaabwe bajje basula ne tukola search ne tusanga nga balina flash disks. Poliisi egamba nti bakusimbibwa mu mbuga z'amateeka babitebye. Naye omusango gye twaguddeko tugenda kubavuna n'omusango wansi wa Computer Misuse Act. Onyanga alabudde abantu naddala abavubuka okwegendereza ku biki bye bassa ku mitimbagano. Mwewala obutambo obwo, mulekerawo okubikozesa, mulekerawo okuteeka mu mukutu obutambo obwo gye muweewana anti mwenyigira mu bito bimenya amateeka. Ffe tujja kujja tukukwate. Abakwate bakuumirwa ku poliisi ya CPS mu Kampala.